ekifaananyi ekiyitingana ku social media ekyomukulu Eddie Kenzo ng'alina omukyala omweru omubalagavu afaanana obulungi abamu gwe balowooza nti Musoga era nga bagamba nti oluusi yatambulira ne mu mmotoka ye ya Range Rover. Omukulu ono Edrisa Musuza kana kambata atugamba nti yerandiza yekka okuviira ddala eri gye yatandikira gye yasomera ku lubiri SS esaidize ye Masaka n'avaayo n'ajja wano e Kampala n'ayimba ennyimba nyingi nnyo era we yayimba Kayanimba yayimba n'omukulu oyo Mickey Wine n'avaayo n'akuba singo ye eya Stamina n'ekuba Kabona Mawanga n'emwetera ssente n'ekuba ne campaign awo mu 2011 n'avaayo awo n'akuba ennyimba endala nyingi nnyo kwe kwali era awo yaziweza n'akola concert ya Kamunguluze. Kale bazze bamwogerako bigambo bingi nnyo ku nsonga z'abakyala. Abasinga bagamba nti musajja w'abakyala nnyo naye ate mwattu kyewuunyisa nti omu ku basajja abafuna fame n'ayanguwa okubeera n'omukyala. Naye ng'okubeera n'omukyala kubanga ng'oggyeeko oli gwe yazaalamu omwana w'omukulu oyo Maya ng'omuggyeeko yaddamu n'afuna omukyala amanyikiddwa nga Rema Namakula newankubadde nti ebintu ebyo tebyagenda bulungi nga waliwo okusikagana omugwa ng'omwami agamba nti omukyala ayagala mbaga ayagala kwanjula ate nga nze ndaba engeri gye ndi sereebu tetujja fiiti nga zinyala okukola omukolo nga gwa buwanana nyala okukola omukolo nga gwa bbeeyi sawa zino sente ezo tezikola ki tesiriyo n'agattako n'agamba nti omukyala oyo wa bbeeyi nnyo kuba buli lunaku mbadde mumalirako 50,000 mu bulamu bwe obwa bulijjo sente nyingi kitegeeza omwezi 1,015,000 n'agamba nti omukulu amuze Ssebunya mututte mbaagaliza bisima naye naye ajja mulya kati simanyi oba ali akolima oba ali ayogera mazima n'abaayaawo banyi nnyo bamusibyeko abakyala sibayo bamusibyeko oba kituufu baavayo ne bagamba nti yandibanga apepeya n'omukyala Olidia Jasmine byabeerawo ekiseera ekyo era byamala ne bigwawo bwe twavaawaawo ne tugattako omukyala amanyikiddwa nga Pia Pawn era ne Pia Pawn n'avaayo n'agamba nti nze sijja balima kali yange erebadde egenda mu maaso nnyo naye omukyala oyo Rema Rich Fananyi ekyaliwo nti namwagalira omusajja abantu ne bamboola abo ne bamparana nonno tebakubula buboozi kuba n'okwambala mwattu oyambala bubi oyambala engoye nyimpi newankubadde nti oli mukyala alabika obulungi era omulungi okuba akayamba ka Delicious abantu bakaagala naye wojja ku stage simanyi oba engoye ziba zikwokya kubanga sometimes ate omala n'oziggyako kati nga bali ku Spinner Beach eyo ku Purple Party walaba attention eguze n'oziggyako kale sijagenanye ne bongera omusibako abakyala abangi nnyo waliwo omuzungu gwe bamusibako ne bagamba nti yamuzaalamu n'omwana eyo ne tuvaayo kati wano abaddewo abantu abasinga nga bamwetegereza bagamba Kenzo baamukyawa Kenzo baamuleka muntu ki gw'agenda okuza mu kifo kya Rema kale bwe kiba nga daladala kituufu akakyala ako agenda kaza mu kifo ekyo akakyala akafaanana bulungi kalabika bulungi nnyo tuba naffe tukamwagaliza naye awo n'obuwulu kuba kati muloko dawuni eno okubeerawo mwattu enyonyi zayimirira wali international artist tokyafuluma bweru kuyimba kola bivulu kitegeeza kati naye woli ewaka ate nze nkubuulira bw'onaafuna omukyala omulala ogenda kukola erinnya okusinga ne lyoyina newankubadde bagamba gwe tokyanoonya it song tokyalwanirira bwa sereebu naye ate kigenda kukuteeka ku mapu kubanga era enjawukanayo n'omukyala Rema bye bimu ku bintu ebyayongera okufunira audiensi ey'amanyi wano mu Uganda kubanga mwayawukana tulaba nti wayimba ennyimba nyingi nnyo wayimba bibaawo n'oyimba Semyekozo n'oyimba Tweyagale ezinyimba ezakuleta ku mapu yes kuba ali international wano maketi ya wano nebanga ekkakkana mukakatu ne kati wadda ku ground era otuyimbira ennyimba nyingi nnyo kuba otunuulira ezimu ku nnyimba zo kati nga weekend luli number one on trending videos kati nze nkubuulira bw'oddako n'okuba olulala
ateno nga wengizawo mukazi fe tujja banga tukwegese amawe tujja gakuba era tukwagaliza kuba munange muntu buliwobera weka abantu bafuna endowooza endala buliwobera weka abantu bafuna endowooza endala kati nonno omukyala Rema tujja bayo tugambe nti no ye okumwagala ensonda amawuli agava mu nsonda enne kusifugalaga nti gwe omukyalo yasooka kwagalira oli mwana wo eyali first born oimaya kati simanyi ono yakozesaga kodyoki okujjawo mu mpolampola kale asobola okubanga ba mukwano naye era nga omanyi tusobola kusembereza muzigo eri muliro kati simanyi just gakyali gambo kubanga ekifaananyi kigenda kiyitiŋŋana ng'omwami oyo alina akakyala ako kamodo akafaanana obulungi naye banaye simanyi abakazi abasuga simanyi kiki balimu oba bakyotala otunya kamiliyoni yefunira omukyotala otunula zuwena naye alimu olwo olweru otunuulira omukyala oyo gundi mukazi wonaani eyali mukazi wa Diamond zali naye bakyala abanyinja bafaanana bulungi kale nze nsanyuka nnyo omuntu yenenna serebo munnayuganda oba omuganda okubeerawo n'afuna munnayuganda munne temujja sobola bazungu abazungu bazibu abazungu ba divorce myaka ebiri nga kukyawa nga mugabana emmaali bayavuwazza abantu bangi nnyo obabuuzanga obuwa oba ebuwe oyo yali owa asemu kale balemerako naye buli woofuna omuntu ajja okukutegeera n'amanya enkola y'ekifirika nti munnange gyova toyembe gyotera okudda nti akoola omu ngendako ebbali n'enzira kuba kati baserebu ebyo byebakula byebabeeramu so kati kiba kirungi nnyo n'ofuna omuntu akutegeera ajja okukutegeera naye tekitegeeza nti ganamawulire gegenkomekkerere nti Kenzo oyo y'omukyala we Kenzo oyo y'omukyala gwagenda okubeera no bino ebintu bibeeramu okutesitinga bibeeramu okustadinga kubanga bantu bangi nnyo obeera ne munno nemwestadinga nemugenda n'ebyo nayona nemubikola nemusigala nga muyimiridde kale nze ndowooza nti Kenzo bw'aba wakufuna mukyala ayina kufuna mukyala oyo ayina kyagenda omugattako kubanga akkiriza gaano omukazi yenayinayina Kenzo gwagenda ofuna Kenzo yagenda okubanga agatta ku mukazi ne waaba akedde ku makya n'afuna omukyala ng'aliyo mu kimumbaasa status n'obulamu bwoyo omukyala oba bugenda kukyukirawo we are talking about a man avuga V8 nga weeryawo mpya ayina Range Rover oba bbiri oba emu ayina n'emmotoka endala Alphard ndaba azigabira bugabizi kati ba manager be yes y'oyo omusajja gwe twogera kukitegeeza okutambula ng'otudde bemu ku bigendo beera mu program zo okusula mu nyumba eyakalina ennungi okuba n'omusajja serebu number one in East Africa ngenze wala kale number one anyway omu kubaamaanyi number one kiyinza onyombya abantu bangi nnyo naye nga ye number one international artist wano mu Uganda ekyo mukimanyi amazima mugamanyi so aga amawulire ge gagavaako eyo ow'omukulu Kenzo agavaako mu nkambi ya Big Talent tujja kuba twegeeyongeza mawulire kifaananyi kiyitiŋŋana fe tukirabye abasomera ebbaluwa mu bbaasa ne tugamba bano bagatta bizinensi ki ono muyimbi si muyimbi si muyimbi kati awaliwo storage wandibanga waliwo ekigenda mu maaso kale tujja munoonya ako atunnyonnyole atubuulire nnaku ana gaggwayo gye bali balina okwesootingiramu naye tomanya ayinza okuba alina essuubi nti mukyala we alidda naye katubirinde kuba nawulidde n'omukyala ali lubuto kale kati katumulabe ono gwali naye banaakomawa binaagenda bita okyali kuyugana na lifestyle amanya nzesigamulisha.